okugatta ku kyogamba nti byoyiseemu bikufula omwanguzi n'okukirawo. Singa Mukama yali tampadde buweereza buno, nebye nandibadde nkola ebirala yandibadde abimpadde. Era gwe atunda adiweya oba wa saluuni oba owaki, kyokola kikole n'obwesigwa kubanga Mukama yakikuwadde. Oba otunda byannyanja tunda biramu, oba otunda manda totunda biti bigenda kunyokeza kikka. Kola erinnya eddungi lisinga feeza ne zaabu. Kola erinnya. That is Proverbs 22 verse 1. A good name is to be chosen rather than silver and gold. Refined silver and gold. Proverbs 22 verse 1. Kola erinnya mu buli kyokola. Bo basobola abalala okwogerera naye gwe lwana okola erinnya. So naye ne mu birala byonna bye yandibadde antaddemu nandibikoze n'obulamu bwange bwonna n'amagezi gange. I am one person who knows that I'm so flexible. Nsobola okukola ekintu kyonna as long as Mukama ampadde opportunity. Sente zonna zemba nazo mu nsawo nsobola okusurvivinga nazo. Ne bwe mba siinamu wadde 10 era nsobola okusurvivinga. Mu Kampala sajja wadde n'10 eki. Nayingira Kampala lwa kisa kya Katonda oba nalindaga wa. Naye okukoowa kubaako okukujja ne kukutwala. Nali nkooye nenvaayo Masaka ndinyingira ekibuga. Omulimu gwange ogusooka mu kibuga bwa house boy. Nengende waka nebaza Mukama era abazadde muyigiriza abaana okukola emirimu. Mulekerawo olugezigezi lw'ekibuga olw'okuba ndi buli kintu kyonna bakozi. Abakozi be bamanyi okuba engatta eddagala. Abakozi be bamanyi okwoza essowaani. Abakozi be bakutte essefuliya. Abakozi be bakuma essigiri. Abakozi n'obeera n'abaana nga nebiwolera tobitegeera naawe. Obwawusiboyi bwannyanguira nnyo olw'engeri jjajja omukazi azaala maama gye yankuzaamu. Essowaani eyiye yali teteekwa kuwunya sabbuuni. Tomalaga munyunguza n'ogissa wali. Ogikuuta bulungi emalira mu mazzi agatukulira ddala nga tekuli kasigaddeko. Kati obwawusiboyi bwannyanguira olw'obulamu bwe nali mpiseemu emabega. Gye nali nvudde emabega nga nze mulenzi ate nga nze muwala. Oyinza okwebuuza nakola ebintu bimeka. Manyi okulunda, manyi okuwaata, manyi okufumba, manyi ebintu bingi. Era ebimu kati bwe sibikola neebaza bwebaza Katonda kubanga byonna manyi okubikola. So obwawusiboyi bwannyanguira. Bwe nava mu bwawusiboyi ne bampa promotion ogenda mu wino okusibanga bu popcorns. Eyo nayo experience ndala otuyo kigambo kyembadde njagala kinzijidde. Yet in all these things we are more than conquerors. In the many things that we go through, we collect what they call experience. Chiwandiike ekikufuula omuwanguzi n'okukirawo olina variety of experiences. Variety of experiences. Variety. You are more than a conqueror. Kubanga buli gye bakuteeka survivinga. Buli gye bakuteeka you survive. Abamu bwe babateeka wadala baba balina kufa. Ffe buli w'otuteeka tutandika. Kusinziira ku bye nayitamu sikwatibwa nsonyi kusaba mulimu waka. Okusinziira ku bye nayitamu sikwatibwa nsonyi kusomba mazzi ku kitundu. Okusinziira ku bye nayitamu buli wonteeka nteekwa okubaako kye nsobola okukolerawo nga sibonyeebonyeza muntu ate nange nga sifudde enjala. One of my problems is that I'm so independent.
I'm not a loner, but I'm independent. I'm not a person who wakes up to think that I'm going to be fed by somebody else. Nzukuka kumachanga ngeze kunonya mmere kubanga okuva obuto bwentyo bwendi. Kuva obuto. Kinyambye nnyo. Simanyina bwe nyinza kibateekamu. Singa sali bwentyo buno obwereza temwandibaddewo.